Musime mutya bana Uganda batula bano ku Nekus TV amanyanze original Benja era nga buterevu lwalero nyingidde nagamu ku mawulire agocha sawa ntono nnyo emabega kawo twalabye abayimbi b'eggwanga abamu ku ba celebrity be Uganda omuli Levixone wamu ne Desire Luzinda nga bakola emikolo amawulire agaliwo right now agocha mu ggwanga Levixone ne Desire Luzinda bakoze emikolo omuyimbi amanyikidwa nga Levixone musajja wa Katonda ono kyaddaaki yasazeewo atongoze omukwano gwe eri Desire Luzinda agufuule official abijje mu nkukutu ensi yonna ekimanye n'ab'Enganda bakimanye nti omukyala gw'ayagala ye Desire Luzinda. Few hours ago Levixone yalabiddwako mu kafo akamu akeekusifu mwe yabadde ne Desire ng'awerekeddwako best man we amanyikiddwa nga mwana mulenzi Ray G mabega kaawo we yakola emikolo gye oba embaga ye omukulu Levixone yali best man we mukwanjula kwe mikolo gyonna Levixone kyaliwe yali ku kido and right about now Ray G ebimu kubikakasa nti Levixone yayanjudde Desire Luzinda ye yabadde nga best man wa Levixone ku mikolo gya Levixone ne Desire banga gwanvu abantu bano ababiri Desire ewamu ne Levixone bazze balabibwako mu bifo by'enjawulo nga bali bombi ku mikolo egy'enjawulo nga bagenda bonna era olusa times nga bagenda bonna mu mmotoka nga beetwalako oba ku lift kwegamba omukwano gwabwe guno abantu b'okulusa bagamba guvudde wala okyegera tegwakatandika bamaze emyaka egiwera bamaze emyaka egikunnukiriza 3 nga baagalana nga bessa omukwano kyaddaaki few hours ago Levixone ne Desire basazeewo ate beekuba empeta ge mawulire agagenda mu maaso mu ggwanga musajja wa Katonda amanyikiddwa nga Levixone era bw'ojja ng'otunuulira posts ez'enjawulo eza Desire yajja na posting ya kibadde kya njawulo oba kibadde kya kitiibwa okusisinkana musajja wa Katonda Levixone era nga n'otunuulira Desire Luzinda lwe yakola charity oba we yakola event ye nga launchinga charity organization omusajja wa Katonda amanyikiddwa nga Levixone y'omu ku bantu ab'enjawulo abaaliwo abagenyi abakulu abaali ku mukolo guno era nga bw'otunuulira posts ezimu eza Desire Luzinda azasharinga ekivulu kya Levixone ng'obudde kusharinga nga artists naye omulabanga bwe kituuka ku Levixone ayina engeri gy'akwatamu ensonga zino n'azikwata n'eggonjebwa n'azikwata n'obuvunaanyizibwa and right about now Levixone kyaddaaki afunye omubeezi afunye omukyala nze kapa eno sigirabamu buzibu Levixone bw'oba ofunye omukyala Desire Luzinda siramu buzibu tekiriimu sitaani it's very okay okyegera newe kiba nti Desire kala kusingako emyaka mitono it's very fine emyaka si mingi Desire gyasinga ku Levixone gumu 2-3 n'olw'ensonga eyo baba basazeewo baagalane it's very okay okusinga bwe tulaba abalokola ab'enjawulo kati waliwo omukyala omu gwe sitagenda kwogera amannya mukyala mulokole church n'eddiini n'abantu abalala ab'enjawulo bali bamukkiririzaamu nnyo naye ate kyavaayo ng'agenze Bulaye Canada ate nga ye awasa mukyala munne obo kiraba n'olw'ensonga eyo Levixone bw'aba wasizza Desire tekiriimu sitaani yadde era we baagalanye it's very okay tuli basanyufu okubalaba nga baagalana cause omukyala waba yagalanye n'omusajja ekyo kiri very fine rather than omusajja wanaayagala musajja munne oba omukyala wanaayagala ki ekyo tetukipromotinga e Uganda era kiba kyamasitaani nnyo so Levixone wafunye ekyana kiwala ekinyirira era nga Levixone wafunye ekyana kiwala ekinyirira era nga tukikwagaliza ki Desire Desire Luzinda oyo bannaye sijja kwogera mukyala w'abantu wamba Levixone twala mukyalawo nkuba empeta mweyagale Uganda nsanyufu bannayuganda basinga babasanyukidde though bwesire queen owomu obwaddeyo nga bulumya Levixone omutwe ng'agezako bugambako bo buyinza obba bulumiddwa olw'ensonga nti Levixone afunye omukyala obuvunaanyizibwa omukyala akuze mu myaka omukyala alabyeko nze nkiwa kati at this time Levixone Desire waba asazeewo okugenda naawe ate naawe n'osalawo mu proving kuba nkiwa Desire alabika okuba abadde takutwala serious ng'alowooza oli mu byakwagala jasi kumwenjiriisizaamu n'akugamba ensonga zino oba oli serious ziproving oziteke ku next level wezijja okakasa nti mwana mulenzi Levixone oli mu mukwano nange era ng'onjagala ebya ddala kyaddaaki Levixone musajja wa Katonda ensonga azikwata mpola era oluvannyuma lw'akabanga akasusse emyaka 3 Levixone yasazeewo ayanjule omukyala ono ensonga aziteke ku next level era nga very soon agenda muteekako n'akaweta mu bbanga eritali lya wala nnyo omukolo guno gwabadde gwa secret kyenyinza okugamba bannamawulire twagutegereddeko letukuba obusimu obw'enjawulo letwekubira naye ng'omukolo gwakyama nnyo gwakoleddwa era nga right now Levixone abadde bamwegwaniza wamu ne Desire bano abantu bafuuse omuntu ogu
bafuuse omuntu omu. Kongs Levixone, Kongs Desire okuline kula lye mwatuuseeko ffe tubagaliza bwagalizi buwanguzi. Abasinga muyinza olowooza eno yabadde music video shoot. Bannange eno teyabadde music video shoot, bino byabadde bya ddala si kaziki nti oba badde bakola luyimba, byabadde bya ddala cause tewabaddewo ba directors ku set, wadde tugamba nti yadde music video shoot naye tewabaddewo director n'omu oba ebitaala ebiraga nti mu butuufu guno si mukolo wabula eno video. Okitegeera n'olwensonga eyo teyabadde video. Kyamazima Desire alabika yategera Levixone era nga ne Levixone okukitekera ddala ku next level yasazeewo ate abeere ng'ayanjula oba ng'akola omukolo okukakasa omuyimbi ono Desire Luzinda nti amwagala. Amanya nze Original Benja oli ku Nekos TV updates zonna tujja batuzibawaako wano mpola mpola. Subscribing atana subscribing clickinga ku button emyufu onyige subscribe oklickinga ne kade onyige all. Mbagala nnyo muzikirize mberekereze for now updates endala zikyajja tovaawo. Nkwagala biri ebyalagiddwa omaba ibi nkwagala biri ebyalagiddwa omaba ibi wore on Mr. John Black the African boy ngandiko Nekos TV, you know what it is. Subscribe wala baby singa oh ya basi.